asoko kulaba omulundi gwo kusanyika Bambira gold. Beyonce. Just linya nali agala bwagazi nganze omuntu. Nzinga kubeera Boston mu America. Ya nkomyo kulya ku nsimbi ze nakolera. Inze nganze yansanyusiza kale just batunyizenyizeemu aongera omanyo sasudde okukadde bunanene abantu abamu tebafunye wakutula abantu banga bamulenga overall kintu kyabadde kirungi nenga batunyize nnyo. Okompe yalingamuko white party zino zali zazenga ategeka n'omugenzi Ssemwanga ziyajja nga ategekanga. Olaba ziriwe ziyina vibe ziriwe ezisinga okuba nti kituufu zino zaaliwo. Era zikyakira oba eno zino eziriwo zikkira ziri ezaaliwo. Ezaaliwo zaali zisinga zino. Lwaki? Ezaaliwo zaali zikikuba nnyo nga zikikwata naye kati kigenze kikendeera musimanyi lwaki ndoza abantu bakyagala kulya ssente naye ezaaliwo zaali zikikuba. Okay. Ate zaali za layisimu naye kati kino bakikya bbeeyimu kati ndoza abantu tebalina bulungi ssente. Beyonce ogamba okulya ku ssente. Tumanye nti abasama okuddaano mu December kuba kusaasaanya na kuspending. N'ennaku zino abasama bannaani tebakyasaasaanyizaako ddala. Andi kati ekiriwo abaali basaasaanya eddaano zaba omanyi abantu bakola ebintu ebimu ne babivaamu. Kati ate omujiji omuto nagwo teguli mu kwambuka kukisaasaanya kati ndowoozaako abasigaddewo ke bamidiyo kati tuli bakulu nnyo naisemutemera tetuli bato kati I feel like abaali basinga okukikuba baali bakulu ne bagenze bakivaamu nze bwe ndabanga. Social media kubaka ebintu bwe kintu ekyali kyogamba kino bannange abaana baakikola nekinsukkako nga otegeeza otya gwe nga gwe owangaalira nnyo ku social media ezo platform ze TikTok Facebook abaana tebakuyisanga mu ggaali ebintu byonna mbirabye mulamu bono so tewali kintu kyonna kyamaanyi kyenayindabyeko nekinsukkako. Ate siri nnyo kale ndi muntu wa social media mpostinga naye ate sibeerayo. Nina abantu abarunninga accounts zange be baddamu abantu be bainteractinga n'abantu nze mpostinga ne nvaayo. Kati bo tebakuwa feedback nti bano boogedde kino olowooza tubaddemu ki kikuyisa kitya? Baba feedback naye era bamanyi ebyokuddamu kubanga era ebintu batera kwogera ku bintu byeyimu buli kaseera so bamanyi ekyokuddamu naye nga nze era ne mbambira bye tebirina kyebimposaako kubanga nze siri muntu wa siri mutiitiizi. Okay. Abantu ba baliwo okwogeramu naye ate omumwa gwaki. Yes, omuntu eri akulaba agamba nti Beyonce yazze e Uganda kusaasanya ku ssente ze z'abadde akola. Era ali eri yeebuuza omukulu Beyonce abadde awangalira Boston naye ng'akola mulimu ki kuba akanyiriro kukasusse amasimaati geego era wagamba nti nva Boston tasobola kuwakana. Nze most of the time ssente zange ziva wano Uganda kwano ninawo zi businesses kale neri nkola naye nga for the most part ssente zange ziva wano Uganda. Mirimu ki gyoyina wano Uganda? Ninawo ennyumba z'abapangisa nina zi rentals nyingi nnyo zitasaana kutegeere so zindeetera ssente wano Uganda. Neri nayo nkola naye ngezisinga zendya wano Kampala nzisanga wano. Okay. Boston anti kati ye biki byokola kale bikubeezaayo ko. Boston nayo zi business za cosmetics at the same time nkola mu healthcare. So ni all over the place nze mbeera njiya wano ne wali tosaba kumbwatira mu kintu kimu. Okay. Okay, okuma wano Uganda. Omanyi wano abakola business ne bavaawo ne bagenda. Sometimes tugamba obwerufu kati tebukyaliwo nnyo. Sente ozifuna nga bw'oyina zifuna oba bakubbamu ko ku ssente. Era abantu beegana nabo bakubbamu ku ssente naye muna ekyoba ofunyeeko kyo kyo kyoweebaza naye era oba olina okaayana n'abantu wano ne wali naye era at the end of the day okunamu z'ofunyeemu. Okay. Neri.
Diyonsi, we kumiotia mbulamu buno. Oba obulimu celebrity life. Ne normal life yo. We kumiotia nga buwe. Kwa zao inzo kubane sente wa ineri nyo. Ne we kumiotia nabiyo. Nze chendi kwa kubirati wete katuweka kuchintututa sovola. Nze chovola base wanika nyo atela nteka umidioka. Newe nalinga nchambala nguo mkazi ilabwe ulambwe nalindimu ya nikatibwe ndimu. Tuwali chachu kanete kanyo kulepo jenso vola, saka nyo kwe wanikabine merele at the same time. So balancing it out always, mbela balancing. Life jori mu, kaka kulete lukubango, obazinga na haba imbi, uvela kono ononori. Haba imbi teba kutuwala kukasente koko kukoliriko. Mnani chukwe mza stela nyo kubana haba imbi chili yao. Stela nyo siri nyo mtu, ni mtu wabibara na mfuruma na nzireka. Simi ngolinga nyo na haba imbi wenche. Beyonce, omani haba wagiziba na wanja ulo. Ingili joli socialite. Haba wakida, haba kugobili la banji, ni haba kuagala. Atevi sile visi nganti omuntu wachu saku life ye. Wabira ya bagama ante si chacha agala lwachi chakoze kino ate wabira obadaya de bagama fetu mwagalira yonga jali because fatu nyumira mu bulamu bwo kuchusa obulamu bwo okuveri eri nofu ko musajja ayikirozo wachijja wa era tu nafa abamu tubere ne twebuzanga abantu tetugamba abanna byatu omukulu ono byatukolera kusumija bitu nyumira ne yakikola ate era ndoza yajijja we kati nze kuba buto nze nga nkula nze nga negomba okubeera omulenzi kuba buto nenga sikitegeera n'omulundi n'ogumu naye era nakula era nga negomba okubeera abalenzi ng'era ndi mukazi wa kiwago era nga ndi mwana wa kiwago naye kati the more ogenda ng'okula omanyi obeera mu nsi nga zino eziri third world country mutemu tobimanyi so ogenda okutambulako ngenda okulaba nga si nze nzekka abaana gye baali naye abaana batya ebintu bingi nnyo okitegeera naye kati zenatambulako nendaba mbu ekintu kino kyenjagala ddala gyekiri ate era kisoboka naye nga kuva dda nayagala okubeera ng'omuntu kati nga nsogwendi era ndi musanyufu nnyo. Are you sure? More than sure. Tewejjusa? Sirina kintu kyonna kye nnejjusa. Actually nnejjusa ekintu kimu singa natandika mangu kuba singa ndi wala nnyo. Kati nawe oyitibwa sugar daddy. Olamu obwo nnyuma nze kyensobola okubuwulira. Abawala bagamba bazze kuba sugar daddy. Ab'emyaka gyaffe tetukyabasobola. Sijja kwebala sugar daddy kubanga emyaka nkyali muto naye era ngera omanyi oba olinamu akasente. Era omundoza bakweta sugar daddy. Anti kati ffe mubamu obuno obwa bulijjo bwe twali tugamba nti no kakati. Nga okyali mu buli obulala nga tunafuuka musajja nti abakazi bye bawa kati ate kati n'obulamu bwakyuka oba ebirozo byakyuka nti kati gwoyina okuwa omukazi nze kawo nze era ddala nga sinakisana nyambala era nali ndeeti ng'abawala ngaera nze abawa. Are you sure? More than sure. Ekintu ekyakyansigaza okwambala nga we nalikuba nalina omubiri guno omubiri gw'abafiriko ogwo nga bwe njagala okugukyusa abantu abamu bangamba ate so kati ate engeri gye nali nga siri muwanvu kati nga ndabye dda we neebika ate siri muwanvu nja basiitawo so ne nsigala nga mbala nsingirawo naye natuketera ne ngamba yino ekiba kibe kanzire mbulamu bwange ne nsalawo ngende ne ku homeowners naye era zo sente zo zigaba ozigabira ddala sente zo zigaba. Tuze ku butaka gye wagamba nti obudde n'ogenda eriyo okuba ng'onoonya akasente oba okuba ngo era nayo ogyogerayooko ab'enganda bazadde bo abaakuzaala tebagamba nti omuntu gwe mbadde nsubira okundeetera wano omwami gomesi zirume kanzu zirume ate kakati akatambi akakyusiza ffe abagenda okutoola ate tuweeye eri. Anka tulabe ekiriwo nze seetaaga kwa bazadde bange kumpeerayo kintu kyonna. Sente zange nsolozeekolera nsolo okwewerayo buli kimu. Naye kati okuntwalamu obwo bulamu mbu simanya ngende bannyanjule simanya nkumbewo omusajja munsukuma abaana obo si bulamu bwange. Sirina kyembwa egombako n'omulundi n'ogumu. Ate nze buno bulamu nabukyusa sigamamu nabukyusa kufuna mukazi. No, nabukyusa kubeera kindi nemba nga sifunye mukazi kiina mbuzi. Just naagala kuba happy nganze omuntu. It's not about ng'okufuna omukazi. Obo okuntwala mbu nyanjula omuntu nakikola for myself as myself okuba nga nze ndi musanyufu mbeere mbuno obulamu bw'ensi nga mbulimu nga nze bwe mbwagala nga nze omuntu kulaba nnyo ne omuyimbi wamatu kubagala mmanya wamusayini nga kyaliwo nnyo kuba twakolako naye ku pata ya zali naye yatukulabye mbuzi naye nkukolaga nakyeriwo kati
Kulamba mkwano gwange bami. Kakasi katakaina uzibu. Just kakwano kange. Kancha mula mungeri yako. Saizi yako. Just ingo mkwano. Tewali nyocha amai. Kwanza muna indi mfumbo. Kino mkaze Boston. Mazina imi ya kitango. So sora kula vipu mnemi. Edi, sile karao kumalamu mani. Ngatemba dengi nda kubuza. Ingiri Jose wane Uganda. Umanyi wane Uganda. Bisuga mami wanga yo byagala abantu abayina akanyama nga akako ebigamba nti akati ono wakanyama ajo sobola ensonga zange kati obakubyejje bwente munayo mukazi wange gwenina mukazi wa bobanyo sigenda kuda Boston kubera nga ninyumba ancho jingiramu so nze siri wano Uganda kola kintu kyonna kya mukingiza bufumbo bwange. Okay. Nga tumaliriza omanyi ebyobutonde era tebibula. Oluusi nga ffe abantu tukubamu akaddanyuma ne tulowooza kati jjukira ogambye nti wali walwawo okutuusa obulamu bwo. Kati ng'amabeere gano agabeerangako tubanga kaawo n'ogamba nti oba ogamba misinga. Kikyenye ekyamaanyi ekiri ku misinga amabeere. Tewali nnyo kyamaanyi because I didn't know the day singa nasiga za amabeere then what? Which get something temporary, but it's a permanent. One girl comes now and a baby one of two bags and a bow and city very socks. And it's a gun, this way, maybe it can be temporary again or cook by own a city agar. At a yagar. Asaga okay, all the same, Baba is going to Bawa, a bad yen in Uganda and another since the one. This is all Gamba and two. Mobile and Bulamo, one problem was long as to an normal go. So, yeah, live for yourself because no Lambo at Seda. Ogenda kufa atojja kwejjusa nga tolibinze bulamu ngeri gy'obwagalamu. Beera ne courage at the end of the day abantu bootya okwatinga bo tebakulowoozaako nga bakola ebyawera tebakwebuuzaako. Buli muntu wano alina obulamu bwe. Beera n'obulamu bwo, beera musanyufu as long as omanyi oli musanyufu tewali buzibu. Naye oba omanyi toli musanyufu, weenoonyenoonye obeeko ky'okyusa oba omusanyufu. Kubanga buno obulamu tubulina omulundi ogwo tetugenda kufuna second chance, tugenda kuddayo tukomewo. So you have to live for yourself and also you have to be courage. What was more going about teachers, you gotta be courage. You know, first again, I call a kabuyo, but just be courage with yourself and do what makes you happy. Okay. I work over the same by Ngatu Ingiye na Kwenkulu. Sometimes Vinga Mwabasama, Musa Sanyanyo Sente. Nga Muzi, atene tulirambu kakati mweola na kweola sente ziba zayo. Tekisoboka kunze. Tekisoboka. Baka chibo inzo kuwa kwa hawa, abamu abate yo chikola. Mune kwa msoso chibulia mbaba ntuzikuwa mnebe ula nukweo la kati yao. Ba ina just kubela careful. Mani ugane na ujiraba. Ujia nebi plani yu na yebi amanaba kuyingi yu uono uoli. So ino kubela careful. Nenga bae wano ne wali. Waso chonji angu nesente ziwe lako. So that no way isemwe la togu waonyo. Okay. Nice.